It is the final channel being there, no? Eh, unako rwajo twaba yisemu. Tetwaba yisemu kangambi. Chiche mbani no bagamba. Twaba yisemu, tetwaba yisemu. Tetwaba yisemu. Nenyenga, amauli la gatambula. Tuchali kudogolia nabatanzi. Nabatanzi ono Diana nabatanzi. Mwana muwala omugogofu wa BBS Telefaina. Nakuwa amauli rembuno yazibo omumwa. Eh, yazibo omumwa. Ira amumunya mukatono. Watu mubulumi no obwe chitalo. Buli omuna agamba dogo lila wikari ya mchala wa Lwasa nga muroga. Lwasa no unako radio ya vudeyo na akola interview. Na alagambu no. Ebintu ebi ebitambula nti nabatanzi amubale mpichi oba amubale obutabo mpola mpola. Mujeta inachi akola kunabatanzi. Okujako chimu nabatanzi ya yambaza Lwasa katinga Lwasa. Ingedi jari omugaga we Masaka. Omanyiba namba sakawa ina sende na inye ambale vade ya Ghana. Katika yetaka ye chana. Echinyidilo obulunji chola banayo kutivi no gambe chana anga chinyumye. Yani achi ambaza agendo kubuza abana wana wakula kutivi. Aba wala babira nebu botiki botiki. Obutero bambazo babichi. Neba na babiri. Naba tanzine nampija. Waina botiki za abwe. Zadala bako kwe wolengo ye. Wamunaya basi inga. Be wola wewo zingo ye. Na yambala kungato neba mugambe. Ngateyo no maloji kurako. Akavira obo wedde obo lugoye olukula ko era senga mbete gereze mabega kubitoji wabera yakantu akabuka kebaita ndi bakodi bakaita chaka akagoya abawera ku TV bona banyuma nenge bisere bisinga akukabera ko ko kabera ko kati bano ababa ambaza baba gamba twalamu onyume naye tokola chi toyonona toyonono lino jiza kati ye nabatanzi rasa oyeja nabuza nabatanzi ani akwambaza no onyuma. Kwekamba we nano nyumira dala saidi mira neziruma figa ne ya ula bulichimu kona batanzini nakaboti kikange mpola mpola koyo mugaga we Masaka nja kujonyamba zinga ya kujonyamba zinga era nange nyumenga gwe era bwe kyali Lwasa natandika okwambazibwa dana nabatanzi buli omune yebuzo mugaga we Masaka wensenene ayinza ati okugunde suti na nyuma kumbe nabatanza mwambaza. Olugambo neluitira. Nagamba gomichara ya wakoli yao. Nganda batanza ya mbaza Lwasa. Angena na mkube chikalu. Na musiba furai. Mitu webityo. Umaji wali wabambale ngoye furai nezizi imba. Kati ni walogoza mbuno. Tabanga mwana muwala Diana na batanzi. Yaze mchifocha desire. Because wafana na mu. Kale desire ya limudugavu dugavu muko. Adena batanzi ya guwako mumama lususu hao. Ye njika koko mchikebeche vizigo. Narongo kamuko. Nyenge bisigadde bafanagana ne dogoze lali eryo. Kadde mu bizanyo bine ebyentu nusi byazanyango labira dala. Kana chiwala. Ochiba chisobola kwambaza, chisobola nokwambula. Ii wali waizo gamba, nze mwambaza ne mwambula. Obalgo nyambaza ze kwambule. Mujukira story ya kapale. Ndino gula kapala awo mulinya lya Yesu ojenka kwambaliremu. Ndoza ne Lwasa yatandika okwambalira muko na batanzi ne bitambula. Neye agamba sibwe chidi ya mwambaza mwambaza. Wabula, Lwasa, ate ye na agamba ena ganamolye gituba wanti. Si matufu wabula mwana muwaraza hala toto. Banaye toto. Ya gambi talabanga kumukazi. Alina ruba, alina mumwa, alina chi nga zahara toto. Na agamba toto ono mumulaba wano. Buno buzina buyazina angaza nero wateka yonga toto au waka taulo. Te yakoma mukomi buzina au wakau. Mune wa Lwasa. Nga buzini da yo, nga nagambo wae, nsize kola business, na yo mkaza mfuki de chambika, mbungobu masu, ye akayimba kwa masu, kwa buziba, tega akamasu, na kumulimu, tega akamasu, katinga, zahara toto, abeda mbindu vya kutega butezi bu masu, omukaga Lwasa, na omukaga nagambo, zahara toto, toiza kwetika, ori ani yali bulu mani, owa bulu dogo, oye ya muku bubulo muta, toiza kwetika, muntu alinga njovu. Ni wetiko muntu watu. No muvako. No dako kano haka kambodia. Kani haka kambodia haka kazu. Ate nange ziromo. Kani ni wako wade ni mugaga. Nga na nyumiru anyo kulie vintu vyoku TV. Na ye nange nondamu. Ate nechira la zahara toto. Onda sivirako mwerele. Kubanga. Lama figa zenta ambuliramu. Baulirabati anga avude wadisa ya Luzinda. Zize wadana nabatanzi. Zize we Precious Remy. Ya inamuka figa katono tono kale. Akatalaga higundi. Saidi mira.
hip sibiki ebiwe mityo kabina kati nenzira ku muntu ngagwe zahara toto kukoze sechi kuwa kati gwate ebyandi koze side mira ate byakudda waguru ku mviri kati zahara toto yakolanga sumbusa murasa weyagamba munene waguru wansi penso ngaga yogedde bigambo biyitirivu nnyo nangamba mwana mwala oyo gwe mulaba temumulaba kumpa akoma wulire nga wakuba n'obukule nedda yansaba ne ngana anna wosabira omugagga ng'oli mweru ngaza toli mweru nga weyerusanga zahara toto omugagga n'agaana kiba kibi nnyo kubanga osooka n'obala obudde bwe wamalanga ogudde mbizigo n'omala obudde bw'omala ku TV ng'otyenkuula amazina ne ku sinapu kyati oba na biki n'ogenda ew'omugagga n'ogamba kati wano eŋŋendo zinoga omugagga n'agamba sikabizigo naye ndeka sikusobola Zahara Toto ono bambi semanyi senga si mukozi wa TV ekitono alina asobolera ddala okuvuganya badibulaka n'amuteeka ne wali lwakuba oli yewe engule naye sinzira wano mu bintu nga embiraba bitambula ku Zahara Toto badibulaka alabika bebi mu bintu bino eby'okutunda gundi kubanga Zahara Toto ye Nigeria mu Cambodia Brian White ali kuki musajja wattu omusango gwe yagumalanga parliament tenagwa oba Waina kwe wangambi wano na yeba andeke. Shekali. Yeba liko shekali. Oso wano kumogera omisa joyo nkwe microphone. Otumulire ani. Oyo lumbu yeye kaya solo mogera. Nse sisobola. Mundeke te mungu vya mboko kulubuto. Na yenga Zahara Toto. Yembu, aimba kana akaimba kadiza ya nze nine chitone. Oh, mukole emikolo. Kekaimba na yomo gaga ya kagana. Simanyi, ebintu uno biyingidde mu eddogo. Kyo mutufu, mu media industry no mulimo nnyo ebintu bya eddogo. Nzirambe bazokunjagalira ku Final Channel. Na basomera Luli TV zemanyi, ne media houses zemanyi. Nga ukukola yori na kusoka ndoza kubanda musawo Muganda. Obuka dogo n'obuka lino kati dogo erisinga liwera kumpeo. Kuba era ku TV. Tewali nnyo kyakabi. Just lwa kuba bantu ababalaba naye era tewali kyakabi. Engoye bazipangisa. Ku TV ne bakuwa ekizike. Kati kiriwo ekyakabi. Kyobola bashira yeye biganirawo. Era entalo tezinza kugwa mu baana bawala abakola ku TV. Kati waliwo ne bi TV eyo byotamanyi, Real TV, Munugundi TV, Wo TV. Byonna byonna birina abawala. Ekirungi kyejagadde ku Uganda buli muwala wa ku TV afuba nnyo okuba omweru. Simanyi waba bagamba kamera zinyumira nnyo abeeru. Oline bwajja nga muddugavu wiiki eno nga bakamuwa omulimu. Sente ze zonna kyasooka okukola zitwala wa maama lususu, kumwozaako bukongovule. Kumujako bukokoliko obo. Mumanya bukokoliko abali mako mukyalo. Obukokoliko noona aba n'obwejjako. Kugenda okulaba munnayo mwezi gumu. Nga ebifaananyi. Ebifaananyi utandika kulaba bya Bashi Mutumba. Abaana nga bakulagako. Nga bafuna abagagga. Era teri akola ku TV nga muwala. Ayinza kolako myezi ebiri nga tannagula motoka. Kizibu nnyo. Wabeerawo abagagga awo abali wiringi okusponsalinga obulamu bwabwe. Ne babeera nga balabikako. Ate naye tomuwakanya kubanga munnaye ebiseera ebisinga w'obeera ku TV ogwako emirembe oyinza okuba obadde opangisa akayumba ka 10 n'ogenda ku TV bagenda okulaba kkubye ng'ofubutuka mu muzigo kati olina okwekekako mu apartment obibuuza kakalaamu yabitegeera engoye oba tolina sente zigula ngoye buli lunaku kakalaamu amu okola otya nga tolina sente zigula buli lunaku waliwo omukozi bamuyitanga Makenzi. Yamalako emyaka gyonna gye yakola ku TV nga yayambala essaati ye ya bulaaka ne jaketi ya bulaaka. Yagamba njabba kuba uniform ya magye. Naye abawala bo babeera balina okukyusa buli lunaku toka ddamu kati ebiseera ebisinga oba weetaaga sponsor. Oba weetaaga sponsor.
kati ndoza Zahara Toto mumulaba na yenyambale mwe kubyampi baloke yayamba de ku weekend mukalabe awo mwana mwala ayambale ebintu oba yayamba de sitoki sinachi sitachi tegera osobolo chimbulira na yenga gega mauli agaliwo ku Zahara Toto dana naba tanzinero mipino mukagabe rasa ani arogani kati mwe mumbulira ndi mulogo Zahara Toto Yalo gadana nabatanzi Remy Pina yetu muulira mumu byambu mukazi wa Rasa na yetu muulira mumu ne Rasa ekitufu kiri kitya omuzungu agamba there is no smoke without fire toiza kulaba muka watali muliro kitegeza yabaliwe mbozi yeddogo wano waliwo omulogo just weta aga kumumanya bumanya afu tunamba manyanga tumabulira wano kuda final channel metuba gamba twachizudde gundi yalo gagundi Na ye na mwe musoboro kunyamba ko mula wakwezo face eriwe ndogo Aliwe ya ngamba baba wakazi awarogo mba ngendo chimala yonga wakazi watu usi Nali mfude wanaye Nali mfude neka tunda mulunji jite vampu lida Sima njika tisenga chendiko It is the final channel endafu nobude nga kuwa mkaraga katono tono Kankomeo Amao